kiddawo era nga tugende maaso. Tumanye ku mulundi guno kyakiyinza okuddirira era nga jjukira twagenda okwomekereza ekitundu ekisooka nga kirabika ya pasita afuuse ensonga ekyali ntandikwa. Kakano pasita ono agenda maaso ayita mukama we ffenna gwe tumanyi nga ijoketi. Twakoma ayina gwasaddaase ate ngalo gwalina okuleka weni endala ezze weni kanzije bebi banange kyogeza mukwano naye ng'obutemu obuli ku kino tobulabanga. Mbadde nze mu linnya lya Yesu kweni ejja kuba emme kyogeza laavu bw'ojja kipasita mbwe nnema mu kyo mwetudde kumpe buzibu bwereere bwe bukituddemu ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. Banange pasita nkwepipira agenda maaso n'okwepikira pasita ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. Kumpe jazze obala agenda okulira ng'omutwe muli guzunga bane mpulira enviiri zitanguka eki enviiri zitanguka eni enviiri zitankuuka weni gwomanye ekikuyingidde nasooka genda okuwulira akamogolola kumba amusunye eddogo ijoketi n'alyoka ayingirawo ye tulipo mukaaga wuuyo mitawaana gyennyini omulaba atunulanga ebbanja bizibu byereere. Tugenda maaso. Bamututte namalirira okuweereza. Yasala alina okulekanya aweereza ekizikiza obulamu bwe bwonna era nga talaba kikigenda kulekanya kimulemesa okulekanya aweereza ekizikiza. Efirimu eno ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Tinzijompa omulimu. Kano tuddako omusajja atono yatumiddwa empapula kyeyeetaaga kwe kulekanya kalimu aze n'empapula zonna ebiraga nti yayita P7 ekyasini yaffe byonna abirina eno ayalaikeni yaweebwa omulimu ya university laba wangi mzee oyagala sente kali ng'onamugamba nti kufuna omulimu sente zoyagala kali empapula ogenda zizaayo nange tonvaamu nange waŋŋambye ndeeta ekiwandiiko ndeese ekyenjogerako kweni empapula ogenda kulekani ozitwala size ezeetaaga okulekani ofuna sente ku kino kye tuliko abiyitaata ogenda kujja n'amajja amazizi 2 olina okujja kandi olina okujja ne Namagoye ng'abadde anywa ku kwete saawa emu yakumakya ate buli kyebwa atolina kuba kugwa ekibulira buli kimu ku bino byakyama ye Ashimu Mugwanya oligino ne muzitule mu firimu nyingi gamba ngagge yeena kakati ayisa munywanyi we alaikeni abako kyamba olina amugamba nigwe ebyo biwandikozaayo omulimu gw'ogenda kufuna katuddako wa pasita ono afuba okulabikani abawala abanyirira n'abakyala b'abandi ab'omulembe abaako kyakola liseke salaavu osobola okunywa omusaayi gwange okulaga laavu ennyingi gy'olina gye oliwulira bannange musumba gumpe engume mukakase bwetyo laavu bwetambula omuntu ng'ayagala munne buli kimu kyamugamba abakkiriza naawe mwagamba tolina nabaana anti wajinzizaamu wengezaako lengera omukazi ono watandise okulekani yeepika ayagala abe ng'azaalira omusumba kubanga yawulira laavu ye ku musumba weetudde. Tugenda maaso. Efirimu eno ekyatandika butandisi ne tudda ku famire ene ey'abaavu bano tebamanyi ono awulira ekyenda kiringa kye basibyemu olujegere naye ng'olowooza kikakutiya tebamanyi kye bagenda kukola okulekani babaako kye baba baba bali awo ogenda okulengera nina akomyewo muto waabwe alese omwogo omusike n'empuuta awo baalabanga bamalako kakani n'embeera mbi jjukira brother yageza kuyiiza abaana bano famire eri bubi nnyo yebagaana naye bannaye ebintu gye mbijja nkuula bikuule ate mujjukire brother tatwagaliza kulekani tufuna abasajja mulina okwegendereza bwe muli ga brother gye mbijja nkuula bikuule muliwa munzise bwebanga waliyo n'enkoko laba yamugaaniwe kasita okuula
kula buli kyosanze Jokate katugenda okudda eno secret society bano abasinza ijokate ono triple mukaaga era nga triple mukaaga oyo agaba obulamu n'obugaggambu kali mukakano balina memba omupya gwe baleese abeegasseeko nagaye tukyatandika butandisi era nga tugenda maaso owekitiibwa ambasada wanjulira oluganda mati era nkusu ye mwana mulenzi ono Segawa Ashimo Mugwanya era twamulabako mugeyeena ne bufirimu omulala nga tolisonyibwa omulugwa sente ekitundu ekisooka jjukira twama kyakubiri waliwo nakolimirwa talina kibi singa namanya Bambula Kingdom zonna zonna jjukira mwana mulenzi ono yaze kutuusaako agenda maaso n'okuleka kandi alayira kyonna ekibaawo yagamba mwetegefu okuleka kandi aweereza omusambo ogwo omwana ne mama wange nk'oyo obwavu embeera y'obwavu emulumidde ddala okumala akabanga akawerako abula ayagala Kenya asumulukuka essaawa eno tugenda maaso okuva n'olwaleero weewaawo kali bamugamba nibwe obulamu agenda kubufuna kuba bwabulina kuba mwavu naye kyalina okumanya tagenda kuddamu kwavuwala Jokate singa n'agenda maaso n'okkiriza mwoyo yekka agaba obugagga twala obugagga genda onyumirwe kali nga bamugamba yessaawa alabikeni obugagga abutwala oba abutwalira mu ndebe leete obugagga obusooka muleete obugagga obusooka abaana ab'obuwala mweri mu underground mbooseera manyi mbaamu emboona n'embooseera kali nga basooka bayingira mu busenge bwabwe bwama nga balyoka bagugunulayo laba abaleeso ebyobugagga obwavu bumutamye yagamba essaawa eno kyalina okukola kwe kulekani yagendera ku kimugambibwa tumuleetedde akagagga akasooka efirimu ekyatandika butandisi obwo bwe bugagga bwo kaakati ekyomukisa ogusooka bakuwa obugagga weetaaga sente emikono gyo ka bokisi ako bw'oba oyagala amajja kiraba emikono ng'oteeka ku bokisi eyo ng'ofuna essente oli wadde mba ogamba nti binusu oli wadde ogamba nti bwebiri kale bizike kyoyogera kyekiba mukama waffe Jokate bagenda maaso n'okusaba bwe bayita Jokate nannyini bugagga Jokate gwe tamanyi oba bugagga alina gy'abuyoola naye ng'abugabiro yabwagala obukwakulizo n'ebigirabigiro bigobererwa owekitiibwa mukama wange ambasada mpozi gwe ono muye mwayogerera yalina emmandu eri ya Jokate teebereza ku kyaki bamumanyi ng'omuntu wa mukama era munange ne Jokate aba mukama bitabo ebyobuli efirimu eno ekyatandika butandisi nyumba yo kali bamugamba kyalina okukola kwe kujja ebitabo ebyenzikiriza bayibuli tozesembereza kitiibwa tujja zigoba munange bamugamba ogoba bayibuli mu nju bageza ne bagenda masinzizo yamugamba famire yo ng'oyagalabe ku ssente tebafuluma enju mbu simanyi bagenze kusaba ojja kinnyonnyoka kati genda owulire obugagga bwe buwooma genda obugagga bwe buwooma genda ekuba erikulera tosobola kuliraba n'erikutwala olaba otuuse gy'olaga tagenda maaso n'okutaasa n'erero kuno okusinza kibannange okusinza tugenda maaso kale ogenda okudda mu kyaki waliwo omukyala ali wanaawo neekiridde kiki obadde ki ma ogenda okulengera sister anyway Ndowoozo byange oba kino kyendiko kya ddala nakikoze simanyi oba kino kyendowooza oba bwe kiri nabanga akijjukira obujjukize kimukubiraga ndi nakikoze okubako ninja kwini wabadde ki omanyi okulota nga neebase ne kati mbu yafunye ekirooto nga pasita amusabula amatooke wangi musakala super nga kyetaaga kwini ekyo ekintu ekyo kibi nnyo okutandika okulekanya oloota ebirooto bwe bityo ekyo tekiibeeremu mukisa wadde kati mugamba ati ekintu bwe kityo mugambe nti nakyaliddwa amaanyi g'ekizikiza tamanyi kyalina kukola okulekanya abuulira omusumba omanyi waliwo abasumba ne pasita gyakwasiganyamu ebintu yamugamba okuloota omuntu nga ssebo akuvudde oluva lutyo kitegeeza ni aba alina ekigendererwa kiba kibi
bw'oloota omuntu ng'akusunya amatooke kitegeeza bakufuuyira emmindi agakusune. Nedda bino nedda. Omukyala ono twamulabye ng'ali ne pasita naye kennyini tajjukira kwetwalayo kuba agamba akkiririza nnyo Mukama Katonda ate pasita oli si ye musajja gwawulira gwayagala kati kijja kityo kuba ndi yagenze wuwe yabirabanga birooto kumbe byabadde byaddala oli pasita alimu amaanyi ag'enjawulo. Agenda okuddako eno waliwo omuniga afaze gwe kimanyi Yesu yakundaze oyo Yesu ndayira mazima ga Katonda tannakundaga ebyo byoliko oli ku bibyo wamwala ali Yesu yakundaze. Kati omuniga omanyi ate ba brother ne ba sisters batandika okwawula bannayo mu by'omuzannyo. Nedda kino batugamba tuli ba Luganda mu Yesu mpozzi nkusomera olunyiriri lwa Yokaana. Walali Yesu yakundaze nenkubirako kathimu akondayo wekigwa tugenda maaso. Kati mpandikirawo erinamba lye liselula lyo nze nja kusabulirako yeye namba webale sister ate Yesu waba ndabikidde mugwe tozaala walanka ya igenda maaso naye buli kimu tujja kukikwasaganya tulabe nti kigwa amaanyi ga kizikiza tegayinza kusinga. Kakati nno ensonga zino zitandise okuleka zitwalibwa mu bakulu abasingawo ku kyaki era nga bagamba kiki balina okuleka ne bakola okusabira abantu abalumbiddwa amaanyi g'ekizikiza nalabika ne wakye bayinza okukola okulabika ne babataasa embeera embi. Tugenda maaso ensonga zino kirese zirina okuleka ne zitwalibwa eri omusumba kubanga endiga ezimu zitandise okuleka ne zigwa mu buzibu ng'okulabika nti omuntu aloota ng'ali n'omusajja ate gwatawulira nkonti ayagala naye ng'okusinziira kiri nga bwe kyalabise si binnabaako birooto. Efirimu eno egenda maaso ate ebiseera ebisinga ebibi ebisinga tebivaawo nga tosiibye. Nze mmanyi Mukama Katonda ajja tuyamba tukikwasaganya. Kale nno basaba balabike ni Mukama Katonda abakwatirako abeere wamu nabo okakasa ni basabira amaanyi g'ekibyago okuvaawo obutataalibwa lyani lya kizikiza. Egenda maaso nange ndibuuza abaana bwe bajje babulira naye nga yomanyi kati ogenda okudda eno kibuuza gwe simanyi nako olaba ne pasita Jerry abuse ku kyaki okusinziira ku maanyi omusajja oyo yali alina alabika akola kya eŋŋambo ezitandise okuleka nizitambula waliwo abaana ababula ku kyaki naye nga jjukira oli omwami ayina abantu basaddaaka. Twandyogeddeko ne Vincent n'atubuulirako ayinza okuba amanyi obanga alina akakwate ku baana awajje babulira. Kati baagala okumanya kiki ekyabuzaawo abaana abasimanyi worship team beba mu ndiga z'omu kyaki. Yekakubuze twatya Ntya biki ino mwana gweze baba naye ofuze mbatya bobatira yo bamuyimira ntya mu maaso nze nokola banaso tugenda maaso ng'abanyi bwe buno obuvuka bw'okukyalo kaakati ne bbanga jjukira weetooloddewo ettonotono kamotoka ono ye mwannyina wa loodi. Ennaku zino ssebo obulamu bwe baalimu baabuvaamu omusajja sente zaagwanga muzira postaza ne balyoka bakyusa obulamu bati engereze bannabyabufuzi balinga bayimbi n'abazanyi ba firimu. egenda maaso ati obuzibu kyeyangamba kati ssebo ono baamugambe ne baagala muwasa muli awulira yeepalawudi nangamba nkuye ebyokwetegereza tabyagala simanyi teri byakwesitadinga omuntu gw'ositadinga oba ojja mulaba mu byenda naye nga kisoboka omuntu osobola mutangaza mutima kumanya oba bwe kiri ate kiki njagala olabe kale tukamunyi naye ng'ojjaga tugenda maaso kubanga kati wano wondabira ndi misesiko nalimu Kankuyozoyoze amina agenda kufumbula musajja wa bbeeyi mbu eno waliwo akyayina ebirowoozo yekyaki eno kiki owange bulirako nze ono alina ebizibu bye bambi nga bw'omanya ebyokukyaki bintu bibeera bya Luganda na wa Luganda mu Yesu kasita ono mu Yesu alina ebizibu bye ate nga kikkirizibwa okubibuulirako ow'Oluganda mu Yesu bulaza ekiki kiki kikutegeeza Isaac yangamba nti njagala naye ate yanzanyirako obuzanyisa ddamu kukiŋŋamba n'abadde bannagwa mu mukwano naye labayo ono baamulimba ebyalaavu owuli weegendereza ebigambo ebiva ewa abantu abagamba okwagala ebiseera ebisinga omuntu agamba nti akwagala naye nga kyagala kwe kubba laavu yadduka agende mukazi watu yenna ali wano nsobolo baamulimba laavu
Abaana bongana mikwano gyange ate nga tebalina mitabu. Egenda maaso. Ambye oyasamirira toyasama kitaffe we yali afa yatulekerako bo kendidde okulaba ng'ozungirayo ojja kungwako kugambye toddayo kuyingirayo. Kaakano waka baaganya abaana bano okutambula. Brother yaganya abaana bano okutambula. Kungwako. Abamu bo bakikute tebakyatambula. Ennaku zino babeera sewona mu bikomera. Gwe mutabani wo mu lunaku lumu yafunye ssente. Kakati wa Katunda akabanda k'amanda. Kambuze kati mwe mulowooza yazijjawa. Engambo zitandise okutambula abantu badde babeera mu muzigo gumu abantu 10 babeera batya mu kikomera. Omwana abadde mu kirombe ng'akuba bulooka. Kati gwe kyekikujjalya jjo ŋŋambe. Tugenda maaso. Maama sogedde wange naye nange okusinzira abantu byempulira boogera. Ono abadde azze mubbirako lugamba abantu bakwogerako munaaye mbu bamwagula misangige bamwagula ki. Atako. Omanyi mutte mufa ku byakwatako nammwe. Omuntu wagaggawala negwa musango. Kyekikuleese wali ova eri ozimbirwa n'empumi. Oba nagaggawadde linda oluubi otwala obwavu bwammwe. Onnangidde naye muzijjawa. Egenda maaso. Kaakati ono ssebo luli omuniga yasaba essimu ne bagimuwa naye omuwala takyakwata. Nze nagamba mu ebyammwe ebyogundi ebyekyera ekitono byantamaatamadde ebyo. Yafunye omulenzi ali siriyasi. Va naye ogulabe gwogera n'oluniga. Onsukumye naye gyakiraba. Egenda maaso. Kaino genda okudda ewaka. Mutaka ali wano Martin. Maama baamulangidde naye kyasigadde kimuluma. Akayumba baagula kawedde. Njagala kumanya ssente wazijja wa nnaku 2 nga oli mugagga. Ate bannaye ssente zikyusa embeera omulaba. Butwali abaavu. Bakyali. Tugenda maaso. Gw'okyanyimira buli obulamu obw'okutembeya. Mu kifo ky'okulabika nnyo osanyuka essaawa eno ate olanise kunzijukiza biri. Mwemu n'abaana bo. Owulidde? Twabeeranga mu muzigo gumu. Nga tusula mu naaka ntusula mu lwebeeya. N'olyoka otandika ate kumbuuza ebyo. Tonzijukiza ama. Kitaawe taata yaleka atuzadde ebbalo nga tuli baavu. Nenwana nembajja mubeera gye muli mutombuuza nalwana ntya. Nalwana masajja. Maama buli woyogera mpulira obwavu obuwunya. Kanve nawo. Naye omwana ono. Robina. Kali ng'asooka ayita Robina. Takitegeera butegeezi. Ng'amugamba leeta Bayibuli. Kaakano gano amaka gasabiramu Bayibuli. Nga baabagaana okusomeramu Bayibuli. Baabagamba ebitabo by'enzikiriza ziri balina bigoba mu nju muno. Toli busy mwana. Egenda maaso. Dadi mwana ndi busy. Mwana nina emirimu mingi. Ate nnaku zino sister wange yanga n'otambula. Kaakano nno abaali wano nga kyali wa mugaja tugende mu dduulu. Mwana abadde nya tugendekere mu ewa naye kati engeradde gy'oli mu budde kimwana ze kaneri ewa. Enjokit. Bagenda maaso. The Secret Society. Abooluganda mu Enjokit. Wulira. Ensonga etukuŋŋanyisisa wano olunaku olwale. Bakuŋŋaananga. Nsonga nkulu nnyo. Kati waliwo ensonga ebaleese ensonga ki? Oba bbiri. Wulira. Esooka ya muganda waffe Martin. Ambassador Jerry. Martin. Owekitiibwa ambassador. Mukama waffe Enjokit. Ovanga okubeera ambassador wa sitaani gwe. Jawulo ebyokugoberera. Kakati nno Lodi baamu ebiragiro. Alabika si byaliko. Kitiibwa. Ye bannange ngangeza kugoberera ebintu abantu nabagamba sibafuluma wakati bavaawo. Mukama waffe Enjokit. Twategeezeddwa mukulu. Ebiragiro wano. Nti gwe emputu gy'olina olabika ogimira ngumu ng'obuyinja. Tuukiriza ebiragiro bya Mukama waffe. Yaganye okutuukiriza ki? Ebiragiro bya Enjokit. Kasita ogaana ogenda maaso n'ekiragiro ekyo. Tuukiriza ebiragiro ebyo. Oba ogenda kulwamu eddooka oli. Onyeza Enjokit. Tugenda maaso oli ayambala ng'olugogogo. Amange siwe guli taata. Bali abaamanyira abaawo. Amange kakkanya obusungu bwo. Omukulu n'anyiga engeri gye wamenya ebiragiro n'amateeka. Terms and condition. Ebiragiro n'obukwakulizo bigobererwa. Yisawo omugongo twagala nkizinga ekibonerezo. Yitawo wano. Bansonyiwe. Enteekateeka.
Chokoleta nda gundi eyo tulabe. Mukama wange tadaka. Banange bansonyiwe. Banange sagenderede sina bana kumanya kiche nakoze. Educate. Mukama onyiza educate. Onyiza omukulu. Tuba tutwalirawo ensingo katumwereza ensingo bakawanga abenga kakana. Tugenda kumwereza akawanga. Katumuwereza akawanga. Banange bansonyiwe. Munange kulwa omukulu munange ambasada gwatukiikiridde. Mumpe nnaku 5 zokantereza ebyaganye naye saabitegedde byo. Tetwagamba ogoba ebitabo. Tetwagamba ogoba ebitabo mu nnyumba. Tetwagamba ogoba ebitabo byenzikiriza endala mu nnyumba. Banange saagaana. Obusongo mukama wa. Saagaana bansonyiwe. Totta munnange Munnange saasira. Kakkanya taata. Nenda tukiza omulimu. Muwoza abantu balina essente. Kumbe batuukiri bagala musesemya ddookoli. Ate tebakuwolereza. Gwamuwolereza gw'olugenda. Oweereddwa essabbiiti 2 zokka. Pamuwa sabbiiti 2. Wulira. Mu sabbiiti ezo 2. Wulira ebiragiro bipya. Tuukirizaamu ebiragiro bya Mukama waffe. Wulira ebiragiro. Ndi mumalirivu okutuukiza. Yamalirira tuukiza kyonna Mukama kyonna gyakituukiriza. Okumuteerera wadde okulemererwa n'omulundi no. Talina kutenguwa. Sijja kutenguwa mukulu, sijja kutenguwa. Martin. Olinayo omwana ow'obuwala. Kamange nina omwana ow'obuwala. Omanyi obugaga mubufuna wano bawa gye bakuweerawo naye ky'onoosasula bakigamba maaso ng'omaze okulya obugagga ng'omaze obbulya. Nyini Mukama waffe educate. Kati omukulu agamba omwana w'obuwala gw'olina Ambassador wagissebo kulagira ekigambo ekivuddewo omukulu educate. Enda Omwana w'obuwala oyo weekakatike mukuba amatooke supa muwalawo kumutuusaako ogw'obuliisa. Akaana watali wadde wonoogezaako okwesigiriza oba okusikatira oba obutagenda mu kikolwa ekyo oba obutayingira mu kikolwa ekyo obutakibeeramu obutakituukiriza obutakigumiza ekikolwa ogw'obuliisa maanyi. Genda okakuba amatooke ate musakala togeza n'okawambwa zirume. Ekikeeso yatandika okutunula ng'anyiiba. Kiro ky'olunaku olwaleero mu kaseera bannange ekyo kibonerezo kawalake mwalawo ogwo gwennyini ogw'emyaka 3 omwana wa myaka 3. Olaba omwana aba wa myaka 15 ne bagamba akyali muto naye ow'emyaka 3 wala nga saddaaka eri obugagga bwange. Yasalawo akikole. Wabaawo omuntu omulala yenna akitegeerako. Tugenda maaso. Wadde abooluganda bo. Efirimu egenda maaso nage bamuyita Segawa Ashimu Mugwanya. Tubamulako mu firimu anyiddwa nga Geyeena Tolisonyiibwa. Omululu gwa ssente ekitundu ekisooka kuba kino tulaba kyakubiri. Nakolimidwa talina kibi ne singa namanya. Tugenda maaso ne firimu ate nga ajja kuba tumulaba mu Bambula Kingdom. Twaga tumanye ku mulundi guno ekitundu kino ekyokubiri luddawa we biggweera. Efirimu egenda maaso. Buli kimu. Efirimu egenda mu maaso. Naye musumba nze Mukama yandagirawo ng'omusajja oyo mazima ddala simu. Kaakano ogenda okudda eno waliwo abuulira musumba ebyama. Yaloota mbu musumba amwawudde. Kyokka ate ky'ataamanya ndi ekituufu tekyali kirooto wabula yaliko omujinni ogwamutwalayo. Ate nalina kwebaza Katonda kuba akyali mulamu. Kuba oli buli gwayawula agenderawo. Oli ambasada wa Educate 666. Mulangira w'ekizikiza. Nti era tuwangudde okwagala kwa Katonda. Amaanyi ga Katonda yali mu ggulu. Atabongoota atebaka gatuwanguza. Kale nno ku kwagala ennyo Katonda era ng'akimanyi oli tabongoota tasumagira weewaawo. Awulira mulimu ye muzito. Nga tolina ky'otegeera. Amaanyi agalina. Njagala nkubuulire. Taba kuba Katonda oyo singa twasaanawo dda. Laba kakati tutegekeyo special prayers. Kale balina okuleka ni bagenda mu kusaba kuli okw'omugundu. Twebazeka. Balina okuleka ni bebaza Katonda okubayamba. Tusaba. Okuleka ni basimatuka ekibi. Era nga tumusaba. Kuba kireka aliwo emyoyo gy'ekibi egigenda maaso n'okutambulira ku bo. Gigeza okuleka ni gye balemesa. Wendi amina. Wendi amina ennene. Kaakati omusajja nga abali omusajja omukulu bannangira. Omusajja yajjirayo akaana ke ba nange
olaba ne bano bagundi ab'okukuba bano banneekolera jangu omusanga anyumya mu banne ng'aganne nagudde ku kizibu. Tugenda maaso. Biki byo? Kati ogenda okudda so baaleeta omukozi. Naye gwe naye lwaki obigula nnyo ate buli w'obigula n'oba ku display oteeka ku display nga nange ndaba display kati ate ngamba display oli awo toyagala display ku display. Twala eri. Gwe naye bantu baliwo waka kintu kino olumu wekirabanga nga kirina okugwa okimalanga mu bwangu ajja okusala omusaala gwe. Sebo ekyo si kyekyandeeta najja kwoza bintu nakusiimuula kaate kasiimuula katunuzaawo agwe kutunuza kumba w'omunju atambye gwejja kudda weefirize okombe box yokobeera awo kati ogenda okudda eno maama akaaba alaajana akaana bakasanze kakalambadde nno kumbe bakatunuzaamu ebikompola nekeesikirawo ate nga kitaawe waako maama alya n'agakaaba weni bannaye mukama katonda kyonkoze amukubye ebbalaafu kozi balaafu yanyogoga amukubye ebbalwayi omuzukulu agenze mukazi watunga atandika kulaajana kyatamanya nti embeera gye babeeramu ennungi eno waliwo gye baava era mutabani we kye yakola okulabika ni embeera ekyuka. Tugenda mu maaso. Singa zambula akakabana singa kataliwo naye nga n'eŋŋambo ku kyalo zitambula vubuka bana baali batunda amanda. Mwana wa Martin yafudde mayembe gamukutudde yamugamba nti bagula amayembe ne Martin akaana kafudde amayembe bagula amayembe ge gamuwa sente naye ng'abantu bazibu n'ogula amayembe omwana wagende gw'osigaze obugagga weni bwegenderezi bagambye mbw agogera anywa kati mwana wa Martin bintu bizibu bugagga bwe maama lwa bugagga naye ensi eno sinya obirabye katonda ng'alakisa naye nali neewunya lwakiyanguza akabanda naye ng'agenda mu bintu ebyo ensi eno sinyangu mukama agiramuza kisa kati maama we yaddako kubanga woweerayo omwana w'omugaati omuto bw'atyo bugagga munnange ensi agiramuza kisa ebyo tukyagenda maaso agayitula bimanyiddwa nga omululu gwa ssente ekitundu ekyokubiri kalise bwe mwana w'ewaka ali ku mukozi amutabukidde ayagala kumwawula sebo n'ennyambala yakyuka mu baana bano ate oba brother alina ssente kati abalundira mu kikomero omwo tebafuluma. Queen Marvin ndeka nze nagamba ojja kunnemesa omulimu Marvin oki gweto bibadde bya babiri sigambye oyola amanda omugambye kuyola amanda kirunku nga nkusanze naye naawe olimbadde mugamba bugambi mwogera nnyo nammwe twala eri Marvin tujja kugamba brother wamma Robina yange ogenda osseeko obuugi tugenda maaso tuba tuli awo bwe bitatambula bulungi mumaka muno bannange weetaaga okutereza ensonga olengera entambula ya pasita abantu amu babula bubuzinga mizimu erijja kuva matugolo yamugamba n'olwebintu olina okulabika ndi otereeza ngozi ntya owekitiibwa ambasada olumya buli kitabo kya bulimba bamugamba afulumye ekitabo ky'obulimba naye nga kyayita ekitabo ky'obulimba byebimu ku bitabo ebitukuvu wali n'abafamire be bonna yamugamba tewali n'omu alina kulekani agenda ku kyaki bino emuuza simanyi muli bakkiriza nnankani mpozi ng'oyagala emmaali oyo neggwewo kitegeerekese mukulu ow'ekitiibwa Ijukeeti apasuse egenda maaso ani goyita sweet sakamba okunesonyiwa Byron kano tuba tuli awo what omuniga alemerako ne mwana naye kawomera laba no kawomera bwatunula obwenzi bwano kuki omanyi gwe tukumanyise bo toyina gyotatagalidde mu byobakazi otagala buli wamu wonna naye va ku ngambo z'abakyali mwana nze ndikwala ali mwalaali
kwagala mu linnya lya Yesu. Negwe mwana gwe nkwagala mu linnya lya Yesu Kristo. Kani tudde eno. Ugendako. Mbadde ngendako mwana wange mu night service. Ogenda masinzizo. Ogenda kukola ki? Kuli kuti. Mama. Gano. Twasabanga nga tusaba buli lunaku ntune gye tufuna. Kayada nsobole kandi weetumiikiriza simanyi ogenda. Mama olindamu ekizibu. Katonda gw'osaba omumanyi. Omanyi Katonda gw'oyagala oyo gw'oliko gweweeririzeeko gw'olemeddeko ntasobola dottuwa wadde. Sabaga. Toddamu kwesiriwaza wano maama. Musimanyi ogenda mu vanjiri stupid. Katonda wose yampa ennyumba sire. Nze gw'olaba nina kye neesiga mwalaali. Maama nti omwana abadde ki? Mukama Katonda. Bano bali eno beepalawudi mbusimanyi bagenda kusinza Mungu. Kati ono genda ofulumanga. Maama kiki? Bagenda mulongo player. Kumbe longo player bagikoze shortcut. Mami. Maama takyetegeera. Maama kikyate. Muganda mwankalakase. Yamukalakata yamuvuma. Martin kye yakola oli. Efirimu egenda maaso. Njala munfune bulungi. Nga mukyali wansi w'ennyumba yange. Saagala kulaba omu ku mmwe ng'afulumya ennyumba eno ng'agenda mu masinzizo. Ebyokusaba baabiganye. Nena Martin gwe nannyini wano. Gezaako. Gwe mwambala lulimu ali mwambala galubindi mulaba atunulanga ekiwugulu. Kanzijjeko. Wano wange kyagala muntu akolerawo nsobi. Naganya abagenda okusaba twasaba tetwafuna. Owulidde tulibedde mu mbeera embi Katonda atuvuddemu essaawa eno. Mumbulira ngeza n'endaba asabe tajja kulya kyamisana nejja okusula gyajja okulaga. Mumanyira. Ate nga baali baagala nnyo Katonda. Jjukira bamugambye nti buli kitabo ky'enzikirizanga zino balina okuleka ne bakifulumya wano tebakyagalawo. Yegenda maaso. Maama oba brother aliko omuzimu ogw'entole. Yegenda maaso. Kirono kyenkusiba Kati omenye eri mu saluni tebabinyweza. Babinyweza lwakuba gwe brass material. Mayi abale ennaku zino bamanya abalinzi babeera yala. Gwe brass material. Leka nosibe malirize. Leka nkusibe ggwe. Eri basiba mpola. Nfuneyo wali n'obugwogwa bireme vvayo mangu. Kakano genda okudda erudda. Muganda we yasazeyo. Oye nti omuganda amuyaganye tugende mu kyaki. Nze neewunya. Ekituufu emirembe gye tulimu twagifuna situamanya ngeri gye jajjamu. Obutalinnya mu twandiba tugenda maaso n'okuleka ntusabira Katonda atunyweze mu mirembe gyaffe. nga gyampa tewali. Naye ate Martin mukambwe nnyo. ennaku zino omwana engeri gy'akambwadde maama ayongerera okuleka nti takitegeera. Ku bya Bayibuli. Ate ye yatulagira nga wano eno okuzisoma. Nze ngamba yinza kwegamba wabanga Martin yagambye teri kusaba ate nga lyakulembedde ekyokusaba ekintu ekimalamu amaanyi. nga naalaba nze. Efirimu egenda maaso. Osooka bimugambako wajja tosooka byogerako kuba tagenda kuwulira mazima kw'ekyo. Nze kye ŋŋamba oba twandigezeeko wa musumba Simoni netumubimuyitiramu sanasobola otusabirako okutuwa ku magezi. Kadi baagala babeeko kye bayinza okukola okulaba omusumba. Kano kano akamu kaakano. Kyokka kati weesibye mu byenviiri. Oli mu byanviiri. Ennaku zino ng'olabika ng'omenaliikiriza ennyo. Amazima ndi mu buzibu. Butyambulirako. Kaakano. Obulamu bwe ndimu. Weni nkubuulireko. Dikali. Naawe kaase weeraliikirira nnyo. Kyakulya. Ng'omanya kasenyango. Bibi na. Nibo baleera ennaku zino Katonda abasajja akulimire bakulimire. Babeera nnyo bulaasi. Kaakano omukazi wattu kyakola nga yeesitula ng'aggyewo omusumba. Alabike ndi asabirwako. Kubanga kirabika ebintu si birungi. Musumba bwe kityo. Kiki mwana wawe obingo. Mbeera ki wenna wenna ofumye? Ate mutawaana. Mutabani wange Martin yatugambye okuddamu okusaba. Kati nga nsooka tawawabira mutabani we. Ng'amugamba okimanyi nti omwana yaŋŋaanye okuddamu okusoma. Yaŋŋambye mbu simanyi wanaddamu okunaba mu kyaki agenda kungalamiza. Kweni nga gw'omuzaala. Ekyo mbadde sikisuubira. Yamugambye ajja mukalakata ekibooko.
ajja kukitegeramu omusera. ayinza okubanga obuzibuzi obutonotono. Bayibuli yagigobedde ddala bakamusumba. naye Sister Margaret, Yobu yafuna ebizibu. Yobu teyenkana Katonda we. Yatandika omujjira evanjiri amubuulira abasajja ba Katonda abali mu Bayibuli ba Yobu. Yobu naye yaliko mu mbeera gy'atamanyi nti yali asobola okuleka yasimatuka embeera. Naye ku lw'amaanyi ga Mukama Katonda naye si mangu nno gaakufuna abamu tegabajjaako. Naffe tetujja kwebaka, tujja kusaba naye nga kati kye balina okukola kwe kulabika ni beerumya n'okweweerayo ddala ddala basobole okuba ni bawayo akaseera akasinga mu bo nga bali mu kusaba saako n'okwegayirira omutonzi abasaasire. Kubanga bw'otageza kulabika ni weegayirira Mukama Katonda ate ebiseera ebisinga ebintu bibeera si birungi. Kye balina okukola kwe kwegayirira. Kali nga mugamba sooka oleete omukono gwo tusabe twongere omusaba atusaasire. Kali kumba abaana abalala aneesimayina kumanya omuniga naasula awo alina kayinki bbirike naye weeraliikirira nnyo ate nga nagambye ebyokweraliikira byekonze wendi. Bulaza alina ssente loodi aliyala bulasi matiriyo kaaka ndowooza olaba ono ssente azina naye asula ku mukeeka. Baamugaana bayijukeeti okuzula ku mufaliso. Kale kumbe buli weebaka bino byafunamu ng'ebirooto ng'alengera muwala we bambi bali mu mbeera ey'okusanyuka holidde. Martin. Kama wangu. Kama waffe educate alina ekyekutaaga ekirala kyakwetaaza. Kiriwa kyonna mukama wange. Waliwo omuvubuka mukama waffe educate kweyetaaga. Mukama wange muvubuka akyuba. Nathan alina omusaayi omufunyi. Era Nathan ye muvubuka mwannyoko nnina gw'ayagala. Laba. Mukama wange bw'abanga omuvubuka mwanyinaze yamwagala mukama taata nsaba onkyusize mukama wange taata nkyusiza mukama wange. Kaakano bamusabe mukoddomi we. Abantu batandise bamusaba bakumukumu kati. Oli asokomera basokomere. Okumununula. Kola ekyo kye ŋŋambye. Tugenda mu maaso. Mukama wange nkyusiza mu taata. Martin. Mukama teri byakuddamu.